mbagala nnyo yonna gye musinziira okubeera nga mugoberera. Nze Ssegawa Mureshi, dita ku nnamba eryawo wansi 0309-6-5-52 ddaka lya Abo lijjanjaba obulwadde bwa ulcers, pressure, sukaali, omugejjo, amannyo agali bibuka n'abasajja nga mu by'ekisenge tebitambula bulungi. Katutunuulire omuvubuka Joseph Ngoma yageze maaso n'okubeera ng'akwata akatambi n'akateeka ku TikTok. Yes, n'akateeka ku TikTok era kano ne kagenda viral, abantu abasinga obungi baakalabye. Ono nno yabadde n'omwana nga wa myaka 16 era mu katambi kaneeno nga kiraga nti yatandise ottigaati g'omwana kossa n'okumunywegera era oluvannyuma n'amukabasanya. Omwana ono yavudde ewaka oba yava ewaka ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi guno gw'okutaano n'asalawo okugenda ku ssomero nga omanyi ebyokusoma holidays. Kati pikipiki gye yalinnya ono asobola okubeera nga abaako waamutuusa n'amugamba kambeeko by'empiiki nga wano mangu ddala. Zaali mita 10 okuva ku luguudo n'amuyingiza munda. Kumbe ono yali asala magezi nga yagala kwejjirako ye. Yagana maso n'okubanga apangisa lodge era lodge ono mu kugipangisa mwe yayingiza omwana ono. Kati mu kumuyingiza wano kwe kutandika okukola ebintu ebyo bye mwalabye bye yabadde agenda maso n'okubeera nga akola. Kati we yamaliza okukola buli kimu kye yakola n'agamba omwana ono nti tambula ogende. Munnange mu mbeera bw'etyo ono kasa yategedde nti akatambi ke yataddeyo poliisi saidi zeeyo emubende emunoonya. Ono yagenze maaso n'okubeera ng'akola akatambi akalala nga yeebika mbwafudde. Ate ekyobugwagwa mu kulaga nti akatambi yeebika ng'afudde ali yagenze maaso n'okubeera ng'akateeka ku mukutu gwe ogwa TikTok. Kati omwami ono Joseph Ngoma munnange yasobodde okubeera nga adduka n'ava saidi zeeyo emaduudu ekyo kiri mu mubende n'asobola okubanga atuukira eno ekitintale era gye basobodde okubeera nga bamukwatira. Era bwe twogerera asaawa zino eno ono mukwate. Mu mbeera bw'etyo era basobodde okubeera nga baddayo ku looje ezo gye yasobodde okubeera ng'akabasanyiza omwana ono ne bakwata omukyala zivunaanyizibwako Sylvia Nankinga naye ne bamuggalira. Kale mu mbeera bw'etyo kyewuunyisa okuba nti omwana omuto omuntu asobola omulabamu enva, omuntu asobolabanga yandisaanidde ejjulireko ebibye ng'ate likyali bujje. Bannange abaana banene omubaleke basome. Gw'oyinza okulaba nti nno oyagala kuyisaawo ekikyo because oyagala views, oyagala likes, naye ekintu si kirungi ate si kya bugunjufu, kiraga ekifaananyi ekikyamu. Kale wano apoliisi yagendedde na maaso n'okubanga etegeeza nti bagenda kuteekawo abantu abamonitalinga emikutu ginene egya social media naddala TikTok. Abantu bonna bonna banaagenda maaso n'okubeera nga bakola ebintu ebitasaanidde bajja kubeera nga babakwata babagalire. Kale byebyo nze Ssegawa Mureshi.